Good. Trekker man. Yo man dem. Ogam bot ya uncle. Ami dia man. Kapiachi. Munango bupia. Nina bunji bujiza bujiza ne gundi. Ne cases za covid. Wande muse. Mwana chitufu. Wande bulidwa. Munange baddeyo ngawa manya bula olwadde buno. Katso twaso kanetuwa netuwa government time. Tulabo bene tusumulula. Nchi da ka government si ya tusimula tugenda babu kubi muziki yene manya. Okay. Yetusimulule lwa mpaka. Abami mufunye mu kwaka twabategekede online concerts. Enajo timbie obaje bakutimbia ko anywhere. Njagala soka ko renew winger tracker man. Okay. How? I can't just give you. I just want to rebrand myself. Ogenda chikoloje. Kubanga you can't just watch my concert ngato ina chipia chola ba mu tracker man njagala omuntu abera wagame njagala kulaba tracker man kuba tracker man kati ya chuse mulala nyo segera ne tracker man aliwa kutumanyi bakuba ku tracker man oliwo aguloba kulobana ngalo ncho kulobana kulobana ngalo ncho kulobana mazima akoye bila manga ku TV wanze jako masada Tweka manyo. Tweka manyo yale wasi papa. Kati yo tweka manyo, tweka manyo. Kale mbamu nyumiru wana. Yato njagala bakole leo kubaita tweka manyo. Reloaded D. Tumukogea ku tweka manyo. Bawazari. Olimukogea ku tweka manyo. Oyo tweka manyo. Bamu la wane. Bamu wagala nyo. Tumukogea ku tweka manyo. Yajako za ye mbuzi. Njagala mba we. Tweka manyo. Reloaded D. Nishima ya matu. Tumachima yitigo ya jako za ye mbuzi. Kukali kademu. Just nga kajita obu yisi. Kazari. Munange tonsi jambi gambele na inga Zari yali chali wange. Okay. Na inga ngawa bimanyira. No muntu atu zitu kane zisala. Chacha baula. Anze kale Zari saa ukona ya just mili mujo jatu aula. Jitia. Nze just na libize kubi yange nga naye ali bize kubi bye. Bize kubi bye bicha. Bize kubi. Bize kubi bye ba music ba ma ina business za we. Gwene gundi ani yasoka yo. Nani? Ibe njabanda wasinga balo za gundi. Rasta robe musiye yasoka. Nga so zali ka kademo ka toto nyo ku Rasta robo. Rasta robo jaja. Gwene yasoka yo. Kadi nze zali mwana nze na musangera era de Nezi zali na musanga alabika bulungi. Kazi nga kya kabi. Omusanga. Yali mwa mu site mwana era majega site okay yagwanga muzafe majega site mutya gizali nze nali muwandikira ku buyimba yimba awo zile zasoka buli buyimba obwasoka obwo mbu wandika awo ne mala netubeera nga kugamanga mukazi yegombesa amanyi okulya eswaga bulungi eswaga lyaffe ttuufu amanyi okweyagala kogamba zali nga mukazi gwalina okubeera kumpi nayawo bamukubako batya nze tebanzibako kubanze nayine justi nayina nali biza nnyo nebyenkola okitegeera zali justi nga obimanyi kakademu kabeera biza mbyako ate abanyi amanyi abayaye bote tobeerawo kulemeralemerako nnyo ebintekyakulumanga zayo akuduzewako mwana ekyasinga okunoma nti kaali bambikako nedika coordinati nga nange akampayo ku buswazi mwana zali oyo yali wakabi nnyo nga agaba ku majja byaddala kale jasi ekyannuma jasi ze kumpa ku majja naye nga zali naye abalina okweyagala nga ye nange nineeyagala nga ebyange naye nga ali atya ate ali atya era alyanga abalala we balya mweyagala ebiseera ebyo mwana omanyi mwana kuyimba kayimba kabagamba twalyako byetwalya asigalira byaba mtu ba diamond platinum omugenzi abe kubya naye byefaanani naye azale nkawuma aishuwa mbuza gwe naye mwana era kyali bamulwanira bwe bakitegeko kyandibanga kiwooma Abasinga bamuwanga ku bamuwadde ebirabo Diamond yamuzimbira ejjumbe South Africa. Evansemanga yamuwanga emmotoka ezebbeeyi. Wakuwaki? Namuwa ennyimba ezakabi. Namuwa obuyimba obwakabi nemuwa ne vocals ezakabi. Nange kisi ekyo. Teyakulumanga agenze. Teyanuma just majja. Guka. Mwana kazali mwana kanyiganga ekyatalo ne kanyiga ekyabiri kanyiga
nga umanye bisede bila mwana nga umanye natwali nga yala nyo mwayagala ne Zari nseri bajukira kazali ako kalaba Diamond yani kitegede continue gwe omuko macha banange basoka kumchala banango yonaso kanumba soka ne mukubazili zimangweno ani kubanga pele twaga ya dalabu nankanyo Oja mugeto za fengo otwala bakazi bafu ne maranka gwako Diamond era karanka kali nakomyeo nyagala ba tune pana tune cheki dako There's a new tune called My Lord. My Lord. My Lord. My Lord. Kanakaimba kako. My Lord. My God. My God. Kanakaimba kako. I wanna love you, Lord. Okay. Njagala kuimbira mukama Katonda. Katonda. Nekatonda. Nekatonda na yagambele na college tonde chibaita tracker man. Singova de olinayo obubaka busobola okuwa Zari. Wani muwade obubaka kisa. Zari chenyinzo muwa. Justin. Abere kwe gama omukazi omutufu. Atandika okukola ebintu ebitufu kubanga abantu bangi bamufollowinga abantu bangi abaana abato abamwegomba tugamba abeere maama omulungi tugamba omanyi mwalimu abantu abeegomba bazzali abo ne babeegombako nebibi byabo ne bamaliriza nga bavudde ku mulamwa okitegeera naye zali nga mmanyi kikazi kirungi okitegeera kikazi okitunulira kiwomu kasusu kawomu naye kye obubaka bwemuwa akole ebintu ebirungi abaana abato basobole omulabirako regimu ejje esobole omulabi kuba enkya wajja kubaira kazali akalala akanyirira nga ye singa obadde wakumusaba every request gyewandisabye Zari yandibadde ki kuddira any request for Zari Sikuja sikupa kumajia. Ozande, alozande bulu unji nyo. Okay. Eda wabaji ali yena. Nze sirina sonye bebega na simanyi tweka mani, simanyi ya kolamu bichi. Nkolamu, beba nkolele wange. Beba nsusulia. Eyo msaji ya kugiro mkazi, ya mani. Nze teba nziba. Eda, chobola wangazari achata gala. Kubanga tebanziba tebaba majie okay generali aba generali era generali akuta yaunzika komyeweka ajaunzika komyeweka nenze sali bawe mwana enalira ita mwana mtansi okunzi